tuine ekizibu mu family kitutamanyi bazadde baffe bagezaako nga sinna wabulamu bwange Yesu ne batwala mu masabo ne bakola buli kisoboka tulabe embeera ng'eteera n'embeera yagaana nali nsaba ne mpulira ekintu nga kimwoyo ye yangambye mwoyo yamugamba abantu bakkiriza kukkiriza wokuli nsonyiwa okuseka nakkiriza naye mwoyo ayogera olwo mwoyo amugamba atya nti ekizibu ekibatawaanya kyali caused is what kyaletebwa tata we ne maama we kyobola abaana bonna bali mu bulamu bwe butyo so n'agamba kati simanyi how I'm going to confront my parents nebuuza zadde bange mbagambe nti bannange obulumi bwe bwetulimu baganda bange okuba obubi it's because of you the two mwine kintu kyemwakola oba mwakola ndagawana sitaani oba mwakola kikyonna kyo kitubonyabonya kati ayagala kukyatulira bazadde mwoyo akijjewo mwoyo akijjewo ate oba yakimulaga akijjewo kubanga mukama wakulaga ekintu akuwa ne solution yakyo oba abakubikulidde ekikolo like abakulaze what is really bothering you kati waba mukama asobodde okubanga akireeta era kyongere mu amaanyi omugambe mukama kivuddewo kivuddewo just by the way but we're going to fula kuba amasimu ye kyafa nti how do I confront my parents agala gamba baganda ba tata ba mama ate bajja tusekerera so base kaseka datu afuke kisekerwa kuchi kuchalo mujogere kyalo mujja tegera family tugenda kuogera kyalo aso kyasaba agambi ati abazadde ben tubona abona lwakuba mmwe hey otandika otya tata ena tukubira ku simu mama mumanyi nti tubonabona lwakuba mmwe oba mukazi oti ayo muzeyi takuzaalo kusaawo mama agamba otuma banange tusonyiwe tuwe tukubaganya mbirowoozo mama naze nkubuli yanze mbagamba nze mbagamba buchi otandiko kati buyo mukiriza ajenga aliko omwoyo agamba atya agola atya ajenga aliko omwoyo agamba okusinzira ku byendaba mama no yangambe nti bote bakkiriza nti obulokolebwe bwaddala balowooza yerogoza akubanga naye wekuva bwe yalokoka taina kyali kikyuse kuva lwayokoka tewali nti banne abantu asikiriza banne nabo okulokoka okitegeera so your problem eriwo nti tamanya ani agenda mukkiririzaamu wabula ntekate eyo dilema gyali mu yamanyi so yetaga buyambi okera tukubira ku simu ate oberenga tumuyamba akola ati abazadde nno nze baŋŋambako lumu nga ndi lubuto ne baŋŋamba omuntu omuzadde buli muntu azaala abeera mulogo buli muntu azaala waliwo omwana wange we yalwala nga muto ne baŋŋamba kufuna omuddo biki ne baŋŋamba ebyo sibyagala bya sitaani ne baŋŋamba mukwano buli muntu azadde oba omuzadde nafuna omuddo nafuna buli muntu azaala era badde bino bwe batya ebinnyo nga balina obikuuta kati nga baŋŋamba nfuna ongira muteekamu something like that ne tugenda batandika obikuuta omukadde n'abikuuta akati omuntu yenna kasita azaala asobola okukola anything for the good olw'abaana be abamu tetumanya nti oluusi gy'olaze tebagenda kuwa kyo lwakuba nti ekyenjawulo ekiriwo omwana ono tamanyi naye kasooka tukwata abali ku simu nga alamusiza mikwano gyange maama Mirembe n'owooluganda Edisoni mukama akwebazibwe ne bali kutuweereza ensonga eyo mbadde nteesabwe nti omwana yeebale nnyo kubeera nti yakkiriza mukama waffe n'alokoka ate teyakomye kulokoka kwokka n'asobola okuwulisibwa yenno mbadde nteesa nti eriyo ekibiina ekisabi ekyegayirizi muwakkiriza simanyi obaali mukanisa ki obaali mukanisa ki naye obaali okukira sawudi ki naye waliwo ebibiina ebisabi ebyegayirizi nze mbadde nde muwe ekirowoozo nti abantu abaala b'ekibiina ekyegayirizi ayogereko ne bakadde bensibanga nti olwaleero tujja kusabirako wano kugamba wabeewo ennaku ze bagenda nga basabirawo nga beegayirira nga basabirawo nga beegayirira nga te bwe basiibirawo kijja kusimbuka kubanga kati ye kubuubwe etakyalina gyaliira kulyaki mukitwala bali bayinza okuba nti baabatwalangayo bini bibalemerera ebibalemerera waliwo omuwanguzi w'ebintu byonna byakwataganye n'ekibiina ekisabi n'ekyegayirizi
baje basabire kawaka nubo wanabanga basaba emi uli ya saku wa mwezi kijia kutuwa emisi mkaga katundanga wali omulamu kijia kutuka wanabanga abatide asigaringa yesu kila yekano kweba hirira njio bagi ni mchibine kesega hirizi wa msabire bijia kumukutuka kuru byonna byonna atandiko kubera obulungi mbagaliza okuteesa obulungi naye talina kwayinza kwaŋŋanga bazadde be kubagamba kiri nakiri ye mwana bwana yazali otayinza kumanya byasooka ebyemabega aba bayibuli ga ntaba ebyedda nga biweddewo byonna mbisinza kujja kibadde niwalejjoniibo wekiwene nenekibuuzo could continuous praying be the solution? At times it's not about prayers. At times it's not about fasting. Ebisale bisinga techi kukusaba na kusiba. Ebisale bisinga otsoka nolowoza chiche nakola mu buchamu. Either ngo sana kudayo kwetonda nti munange ensonyiwa ngo jja kusaba osibe naye nga tewenenyeze eri omuntu oyo gwe walumya. Because those tweet mu bintu ebimu. I always tell this to my friends. Into those tweet mukubona abona okumu. Due to our parents' pains, ebintu ebatuusa ku bantu abamu. Nosanga ngo ine embeera gy'olimu nga ne wosaba n'osiiba. It takes your father okuddayo n'agamba omuntu ku kyalo oyo gwe yasobya nti munnange tusonyiwe. Nekigwa. And all goes well. Because I believe nti omwalo ono we yasaba n'asiiba nga yagala okumanya why. We in such a situation in our family. Nafuna solution. Okusaba kulungi nnyo. Kati nze mba sikyasaba. No, I really love prayers. Naye oluusi tusaba nga tusose nakwetereza ffe abantu. Okitegeera. Kivula mtu agamba omusajja abadde ku church myaka etaano naye obulamu bwe tebukyuka. Ye asaba. Naye ate be yasobya tabajje mu bulumi bwe yakola ki bwe yabateekamu tagenzazzeyo kwetonda osobola okuba tuna maaso ga mukama mukama nsonyiwa bla bla but have you apologized to a man gwe walumya is it really so okusaba kulungi n'okusiiba naye sooka omanye kiki kye nakola okuba nti kino kiri mu mbeera bw'eti kakati ono omwana w'obuwala in the situation gy'alimu nze kati ate mba sikyasaba osigala osaba cause I prayed ne manye kitu kati wano mba nina kulumba bazeyi bennyini and how are you going to comfort your parents it's the question kyayagala omuyamba atuuse ate nyina ne kitaawe amugambe maama tata tubonabona lwakuba munyoko yakwete katson mama oyo yakwetika emyezi mwena nakuzaala ne bakuweerera gwolemeddwa omwana okwejja mu mbeera I'm just saying and you want to go and tell them mama tubonabona lwakuba munyoko ati kati bakindaze nti tubonabona akakasa otya nti no bakikulaza oba weyogeza I pray to God nakindaga nti tubonabona okubonabona kwaffe mama ni tata mwine ebintu bye mwakola that's why we are like this you cannot go and tosaga no gamba bazadde ngalwachi ogatandi ko tagwani yakuzo muwa ngalwachi ngalwachi chaga aba yankuza simugamba kombu wakola chino na chino na chino chino kusizira kukunonyereza kwenina mama tuona bana lwakuba mwe eh numga mama femula bene embera je tulimu tuli bubi lwakuba mwe simanyi tite mwakola ne mugene mushitereze chaga aba bote bamanyi bakola Oba muzalu kanga muzalu kuka. Ah sifayo. Oba muzalu kanga muzalu kuka. Choka abate bamanyi bakola. Omuchalo ono akola. Ata she's 28 years akolanga ko. Imagine emyaka 28. You've never worked anywhere. Bank account. Hey. Tobe na kwali na mbalo 10 ku mobile money. Sorry. Nze nkurumbira wo. Wewe bisekera naye ngate mnatu tusaka kubanga atindo tu. Nedda. But bia uonyi. Kukubile kusimu ate mnango belengo tesa na fetu ya mbo mwano obu walono. Akulatia. Reason being intiba nange. Azitowelewa. Na yecho ya gamba moyo ya mugambie. Moyo ya mugambie. Babu na mwana kubaba zadebe. Onomane tsoka. Awa zade siba loko lete wama njibi ya moyo. Onomane tsoka. Kukiriza tekulimba. Otimanyi. Of course tekulimba. Kukiriza tekuyiwa. Abade no kukiriza kumale banga. Ya gala kumanya. What's happened to their family? Nasaba. Nasiba. Okusaba kuno okusiba kwa dibwamu ne bakulaga nti waluwe kituufu kati otegedde wali ekikyamu genda wataka todde mu kwemola mbu atemba bugambe ntya bagambe ntya ogenda sindika yani gwe bazaala genda omugane nti maama ne taata bitibye mwakola
mwete zemugene mwambu kula banchi mirembe mwakalu kalu chwe sisabala chukola nsi kugambira unu atewe tugendo fobu avu lwakubame mwakole vintu ya mwe boba sanyo fobu avu chukola lwakubame mwe atati ndabaga la maybe mwere bulunji katatuli bulunji just be ganyi na mwenye ni abana chukola angako sifu mbirwa just ndi kutia atisimama mbidi mwe kwa no diange muganda fomu kulu avuga boda yari obulunji yari obulunji abala batu de mzile mkwe mwela mwe tata mama ne mama waine sinuche bakola ngaru wati mzile mwebi nkulumbirawo mama nemba tuza wali ne muzei nemba gamba come on mulabe mbela jetuli mwine chinuche mwakola nobalumiriza obati stufu nobalumiriza katobuze buli ruda obutawanya family wama tusaba otukubile kusimu sure. Atetu belenga tuyamba mwana wobu walo nagamba wazade mange mba confronting entia kale mba tandi kentia wazade mba she's 28 years omuganda abo mukulu omulenzi avuga boda yali obulungi abawala ababiri abalabali waka babera ne bazadde baabwe agamba tuli mu mbeera for all these years obulamu bwaffe tebukyukangako obulamu bwe bunenze nalokoka bwe nalokoka mu kusaba kuno n'okusiba mukama nanjoleseza nga bazadde bange be baalina kye baakola ekitubonyaabonya okutukala nti obulamu buli bwe buti paka kati wali yafumbirwako omulenzi yekka yaavuga boda alina n'omukazi apa nyumba ya 15 yali obulungi yemugagga yagula ennyama ku Christmas akale hello nare bulungi tuli bulungi sebo njebaleko kale sedaji alikazo ebaleko edeza nabaleko ye Addison ya gamba chi. Ndebulunji ogambo tye United Sarongo. Kulaba nkulaba oliyo ne mchala mirembe. Ali wano. Zendo nga siri mchala. Banali ayokele nnuma ayokele nnuma egenda maso. Na isi la sila ba vibe sila ba vibe. Nga satu. Nga satu mwena uliza wa data TV wana mwede yo. Nga satu. Kakati wana inganze kumulama. Ijama zimo mwa noyo. Bwala ya soo lukua tekuwa na chuka na damo ulokole. Mwoyo wa mkama na mula vikira. Ila na ala mati wazadebe wa mbonya vonya. Ijama zima achukile dala. Asigare mulokole. Aweenga anonya emirimo. Nga ita mkusaba. Ajia kuwa bulunji. Kwa hivyo nga antibuwa mga hili ya laba yechi nito chikute mikisa ji na deno nafu na okoze sebea oku waka tonda asigale mwani yaka tonda asave elabi ya wadala kutari jangina maso na hivyo za dede alimeba kwa mwela nusuma kwa tamani ya yogira vizo kwa sivitu nige kama hivyo atadoga ine nsonga luwachi kwa hivyo ya galukua kekube na yenga jibage nda si nje kubanga si che kitufu cyayogera kubana bwe nyinyi bandi bade bagamba abana bafarali bwe bati bwe bati bari mu ndera bwe tikatudenye irije twakore ikintu kiba bana afasa ubwo buntu bate ni muzabe yagala kuba mwana we ngali mu ndera andi kati ari kusiba ko bazadde le kintu ekyo wabulanda onye birimo na kongera kusaba bajya kutegera mbere bulonje katuanza nyo Patrick Chirembeka Salongo oteseza bulonje dala but abazadde bainzo kuwa tebachimanyi tebakula chigena kwetu labana wanobuziu no walo kati ya chitege dao genda haba gambe bachitege zengu mde buchani walo na abazadde ababela comfortable omza abana abobo ndobla abadi ya obebatu hey. And you sit back relax no gweno umula kati olaba ku umuloko and you feel it is okay lwako umula yusafu nye mkusa gogira nale na mugamba na uja inza no muku wana kwe mkumanyi nale na mugamba baba zade bache ogira kochi atika tamanyi bali okay bali inzo kube mbeleje bali muanga abani they are very okay bali ozabana yebata fude kubulambu wabi kati ngodi wa mkulu ya kola nga boda ye aina boda ye mwabacha wala wala ina nemi kisee menji kwa suza bulunji wa sota sebo mwale kwezi na ukubela ku Ile ni Robert Ben Robert wanne na tete mchidada. Ye mwami Robert. Na yeye akumulamwa. Mwana ngo mwana yapa zadda ya sasa. Yana wolo kuliko mna vitu vina katanda ya sinya mzima usonga. Katanda ya sinya zimu kama katanda kuwana waza bichitufu wa sivyana yate mwana angu. Mwateka mwana vondo baso nyango mwana. Yeah, kwa tuwa njiwa tushirani kisijoga mkama katoonga kwa tuwa ya sinamu zume sena mwela likuweleza mbao njiwa ni madiri mchile ganga amba tumbuwa huli kumbacha okay ni kujala nzo bwene robacho kani mwela
Twenza mami Robert, thank you so very much. Tabila abantu bena tete. Mchigaga. Mchigaga. Kakati. Bro, mami Robert amugambia asigaze mukama Katonda, Patrick Chea amugambie, mami why? Katonda yagala abavu. No, ni mukata yagala abavu by the way. Mami mami Katonda yagala abavu abadde na abadde litaina wabe. That sema ndi mikwano jange gwe kila wogenda kwela. By the way, nze chemmani omulokolo omutufu. Atakuba taina se. Kubanga mukama ya futu fililira, he carried the cross. Yaita mu buli kimu fetu bele bulungi. Hello. Hello, Sebo. Hello. Hello. Sebo. Wale kuweleza. Wale kuweleza kwa Sebo. Kakati unayugano mutemburu na deka wempe. Yes, Sebo. Nzente sabwenti. Awazade wuna chechimu. Nefe avana fetu inoku, ufetu inoku fuka mendu fuka mira wansi kama kama katu na tuunga mia. Kuwanga abazadde basobola okukola ekintu k'omuzadde asobola okukola ekintu ng'amanyi nti akulira abaana be naye ne wabamu atutumuka abaana ne basigalira wansi wabula abo bato abasigadde singa atuula ne bafukamira wansi abasigadde kiri kyonna kiri kye baakola kisobola okuvaawo. Kwani Yeremiya 33 agamba nti mpita n'akuyitaba kolesa ebikulu n'ebikusike ebikulu ekumpi n'ewala mukama Katonda yasalawo mu mbeera y'abantu Yeremiya 33 mukama Katonda agamba atya ebikulu n'ebikusike nenda disoma hano let me note it by okay mwebale kutesa mpyagala babiri bokka ate munange tuyambe okay tufuna iyo mubwate asemba iyo ababa kutesa bulungi andoza no mwema tete chagame nti mwena mwe kwate munonye Katonda chemanyi mu mukama no yekai ali mu Katonda no yekai mulokole bali simalo bali tebe fira iyo ono yarwan ate mune mukama asobola kukozesa no jawe chikoli mecho mu family mukama aba akwolesezza ekintu ekyo meaning n'eddagala alina kati yayise munze nadaga obuzibu bwe buli obunyabanya bagala bafefe atuwadde ekyawani mpulidde moyo ya muliko funa banno bonna okitegeera funa banno obakkirizi sente mukama ajja asobola okukyusa eno embeera okitegeera don't confront your parents nze sikiwagira because confronting them kati wabagamba mami mwina kyomakola gye nsonga mwina kye mwakola mukitereeza ffe tuli mukubona abona lwakuba mmwe ngani agamba mama munange banange mutulaba ati kati awo nga nkimanya kati tobabuuza nga nkimanya nti omunaye nze sikati nenda givaamu nga ndi bwendi kuba kati naye tunabeera mu kusaba myaka ana bali ne badda mu kusaba myaka nsanvu we going to direct that kati katubeere mu byaffe tuve mu byokusaba kuba ffe tujabeera omulamu anaenza amagezi genkuwa lemezaamu Katonda ebyonna mu byonna teri mbeera gyatajjaawo tewali lusozi tunasobola kuseeteeza n'olwekyo gwe fokasinga sigana mu Katonda bano bakume ekume olabenga mudda wamu mujja kirwana mu kiwango n'abazadde abatwale ku church. If you can convince them to give their lives to Jesus by the way funengali jo sobolo bayiye na mami we atugambye mami mami Robert no, mami Patrick I also say I'm forgetting bana nyandira David nange mami ngabe yatugambye nti bakwate mugende musabireke wakamwegayirire wabera yo kwegayirira wa pastor Tombiri wa kubiri ku rokuna machacha agenda olo agwa sembayo. Hello. Sebo. Hello. Sebo. Yebazibwe Yesu. Akukumi atya. Ankumi bulungi ate mweyo. Akomoko yebazibwe. Yebazibwe Yesu. Bana zimwe balokuwereza. We balokubera ko sebo. Dafuje turi kakati. Ze mukulabo kwange nti abantu balina okuba ku Bible makaga. Kuba anta zonna zibeera mu Bayibuli mu buli mbeera yonna gye tutambuliramu Bayibuli yemalawo byonna balina okusoma ebigambo bya Katonda ne bamanya Katonda gw'alambisa byonna kwe kuteesa kwange banaani tuyanza ate era gwasembyo katukole bwe tumayo tukomewo ate ovaawo tukomawo ate n'abazaaliddwa oyina Bayibuli mu nju yo oba oyina sente zikulaga za kusimu Bayibuli mazidibya nyina Bayibuli sat
ezadda lemwe vera kubulira emukameze munyagajite kamuluku wange kwata majini katiko bewo tovane gula bible chitala chama anyi twale tano abo ina twina sanza bible tujikirire